Omukulu owa legend, legend a great film, film, chibichi, haina organization, this is a Kenyan guy, na hiya tufuki de chizibu wanu, haina ingerija kuatamu videos, zenja ulo, elanga, ezimu kunyimbe zizanye, mkutandi kawali mpia, o mchala, urimbo uli so karicho, yeah, that video, ya vude mukulu ono, legend a great. Sigena kwena biyami kwa nijanga bali ya gayaza, mugamba mtia bali kumai, my media house, enonga tuli, tuino kubani. Ati tukwatira wamu tuyambe kuba naffe abagala okufuka nganzi abagala kugenda ku radios anebira tujja kubanga ati tufuna ebisingawo abakulu abatujja kubanga tubafunanga ku Baba TV atusobola okumanya ebyenjawulo bali gayaza wampewo mbagala nnyo asigenda sukawo nainga tenkujukiza banaffe abasamuz beba tuvuga every Monday to Friday tulinda regular musawemu ojja kubanga ofuna ebisingawo mu kyetuyita ebitala show otegere ani gubyakute ani yaiseo. Good morning, I am Big Daddy.